بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatendo amalungi amajjuvu tugatenda ne Allahu subhanahu wa ta'ala, oyo omulezi w'ebitonde byonna, oyo Allah atugabiridde na byonna bye tulina mu bulamu. Ya Allahu subhanahu wa ta'ala atugabiridde n'ekyengera bulamu nga naweewaawo bangi babulimu naye nga tebalwetaayizaamu. Ng'olwaleero gwe osobola okutambula n'ogenda yonna gy'olaga nga tewali akukubye ku mukono. Mwana wattu ng'ate tekiri ku bannaffe abasibe. Nga gwe olwaleero osobola okugamba nti kaakati kankole kino era kanzirukeko ŋŋendeko wano bwe wati ne bwe wati. Nga bangi bali ku bitanda amagulu baagawanika, balwadde endwadde ez'enjawulo, nga tebasobola kubeera nga bavaawo okuseguka okugenda ewalala. Naye gwe Allah n'akugabirira n'ekyengera eky'abaana, nga bangi banoonyezza abaana nga oluusi bakusooka ne mu bufumbo, gw'ozaddeyo babiri naye bo tebafunangayo yadde n'ezzadde n'erimu. Yoyo Allahu subhanahu wa ta'ala atugabirira n'ensimbi, nga ddala tulinamu ze tulinamu, naweewaawo nti tukyamusaba abeere ng'atwongera. Kale abalungi ab'ebitiibwa bingi nnyo Allah byatugabirira nabyo, nga tusaanye okubeera nga tusooka ne tusiima, era bitumalire okubeera nga tutegeera nti naffe Allah atusitudde ku madaala. Tobeeraawo nga buli kadde gwe okuba busikonda, tobeeraawo buli kadde nga gwe okolima olw'okuba nti Allah akyaganye okubeera ng'akwongera ku maali gy'olina. Igwe olwaleero olina w'osula, waliwo abasula ku makubo, waliwo abasula mu bikutiya mu biveeraveera, naye gwe otula otwebaka n'okwebikka ne weebikka. Abalungi ab'ebitiibwa Allah agendereramu kubeera nga tumwebaza ku ekyo ky'aba atuwadde. Bw'aba tumaze okubeera nga tumwebaza agenda kuba atuwongera nate. Naye tulemeddwa okwebuulirira n'embeera gye tumanyi obulungi ennyangu ennyo. Otuuka ewaka ng'oleese buswiti bubiri ogenda kuwa mwana wo, n'osooka n'omuwaako kamu, omwana ono n'agaana okwebaza, n'atakuba ku ekyo n'omugamba kale mpaako nange nnuuneko, n'agaana. Omwana ono oyinza okuwalirizibwa okumusikako kaswiti kano k'alina. Omwana atalina mpisa, nenkuwa n'ebintu byange n'oggala naawe okumpaako, nenkuwa switi wange n'ogaana okumpaako, n'omumusikako n'omumuggyako, nga bw'omulangira okuba nti tasobodde kwebaza. Kati bwe tutyo bwe tuli mu maaso ga Allah. Allah akuwadde kyakuwadde. Waliwo akaseera w'obadde nga tokirina, Allah akusitudde ku madaala. Waliwo akaseera w'obadde ng'oli wansi waago, naye n'ogaana okwebaza, n'ogaana okutoola ku ekyo okuzza mu kkubo lye ye Allah, ng'oyamba abo abeetaavu ku kyo. Tusooke tukomyewo ebirowoozo byaffe mu mbeera eza bulijjo, kubanga zino embeera eza bulijjo mwe tutegeerera. Allah akuwadde abaana bangi, yabamma abaana ne batuuka n'okufa okuva mu nsi muno nga tebafunye baana, naye gwe obalina oli awo okukkuluma ogamba kati bangenda basomesa ki? Allah akugenderamu kwebaza ategeere nti ddala kino kyakuwadde, otegedde nti akwawudde ku balala atya, kubanga bali teyabawa, gwakuwadde. Twebaza tutya nga Allah atuwadde abaana? Tekikoma gamba nti alhamdulillah. Salayo hakiika. Eno yali nkola ya mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oyo yali ekyokulabirako ekituufu era ekirungi eri gye tuli. Naye omuzadde agaana okusala hakiika, agamba akasita omwana namufuna,
n'awangaala n'omwana we, omwana n'atuuka ku myaka egy'okuyitwako okusalira hakiika, kubanga tukimanye abadde takimanyi, ate era tukimanyi fe abakimanyi edda nti omwana omulenzi kasita atuuka emyaka egy'okubalwako myaka emeka, myaka 15 aba takyasalirwa hakiika. Omwana omuwala kasita azza omukono emabega n'abeera ng'atuuse ekiseera eky'okubalwako emirimu gye, kubanga waliwo abazza emikono emabega nga bakyali mu myaka mito, naye tubalira mu myaka 14 kasita atuuka ekiseera eky'obukulu n'aba nga tasalirwanga hakiika. Ng'omuzadde mukwano gwange omulungi, ekyo kiwedde kikulemye, naye Allah agenda kutunula mu bbanga eryo lyakuwadde okuva wazaala omwana ono, ddala obadde toyinaamu busobozi, nga mbutuufu obusobozi obadde obulina obusalira omwana hakiika. Kati Allah agenda kukalubya embeera y'omwana ono ng'agendereramu gwe muzadde kubonerera, naye ddala onaabonerera? Gwe omuzadde osanga omuzadde ng'atuula ku musaalo n'akaaba amaziga ng'akabira Allah abeere ng'alongoseza omwana we embeera, naye ng'omuzadde yasiga ensiga embi. Allah akalubiriza omwana ono embeera, omwana n'awangalira mu mbeera ey'obulumi ey'obugubi, nga n'akasente kaafuna ke kavaawo, ke koonooneka, ke kafa, okutuusiza ddala gwe omuzadde Allah wakujjulula bw'obeera ng'oli wakusookayo omwana wo. Allah wakujjulula oluvannyuma, ate oba oli awo bw'aba ayagadde asobola okuggulirawo omwana wo embeera ate neerongoka oluvannyuma lw'okufaako. Lwaki? Kubanga yagaana okuwa omwana ono emaali ng'akimanyi omwana ono agenda kukwatibwamu omutima gambe naye maama wange oba taata wange mutuufu mwetaavu kamuweeyo, naawe obeere mu mbeera ennungi. Kati Allah n'akalubiriza omwana ono embeera, naye nga kyava kuggwa omuzadde okubeera nga wagaana okusalira omwana ono hakiika. Nze nyiza okuba sirina ssente za kusalira mwana hakiika. Emyaka 13 mirambo omwana gy'amaze ku nsi, naawe omuzadde gy'omazeewo nga mubutuufu tolina ssente. Ye Allah alaba, buli kimu akimanyi. Goyinza okubeera ng'olimbalimba awo, weelimbalimba olimba abalala, naye nga Allah byonna abimanyi. Bannange twebaze Allah mu mbeera zonna. Bwe tumala okumwebaza, olwo tulyoke tuwanike emikono gyaffe tuwanjage nti Allah wange kino wakimpa nkwebaza, Allah wange kino okimpadde nkwebaza, Allah abaana obampadde nkwebaza, kati nnoonya za kubaliiza. Allah nsumululira Allah, nga ddala omwebaza si kwebaza kwa mimwa kwokka. Allah ompadde ku ssente nkwebaza, naye nkusaba onnyongere ng'okutte ku zoolina ng'owaayo mu kkubo lye. Tuzuukuke baganda bange abalungi ab'ebitiibwa, buli omu akoleera akawunti ye. Tebikoma ku dduniya, wabula ogenda kubuuzibwa ku yawmul akhira. Tolowooza nti sente z'ofunye nti ozoonoonye ziweddewo, kiwedde nedda. Ogenda kubuuzibwa ku buli 10 kye waspendinga, wakijjawa, wakiteekawa. Allah wange wampa omulimu omulungi nenzifuna. Bwe wazifuna waziteekawa? Awo n'amaaso gagenda kumyuka abantu bangi. Nsaba Allah atuggyemu abo bagenda okumyuka amaaso, atuteekemu abo bagenda okwesiima n'ebyo byatuwadde nga twabikozesa bulungi. Ate twongera okusabira ku Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah asse ebyengera n'emirembe eri gyali. Nkwaniriza muganda wange omulungi ow'ekitiibwa mu musomo gwaffe zibuka amaaso. Olwaleero ziri ennaku 26 eziyise ku mwezi ogwa Dhul Hajj, omwezi gwa 12. Tuli mu mwaka gwa 1439 ku kalenda yaffe y'Obusiraamu. Kitegeeza nti ennaku ennyingi ennyo ezisigaddeyo ziri 4. Bwe ziba teziweze ziri ennaku 3 ezibulayo okubeera nga tufundikira omwaka ogwa 1439 tuyingira ogwa 1440 biidhini tabaraka wa taala. Tusaba Allah atuuseyo atulimu abo abalamu, ate era abakyamukkiriza mu butuufu bw'okumukkiriza nga tuli abasiraamu. Era ziri ennaku 6 ezimaze okuyita ku mwezi ogw'omwenda. Tuli mu mwaka gwa 2018 ku kalenda ya Grigore. Butereevu nyongera okwejjukiza ku YouTube channel erimanya Gazibuka Amaaso Lectures.
bw'oba oyagadde amaloboozi gano ojja kubeera ogasangayo mu nsonga ez'enjawulo. Ate wamu ne Facebook page yaffe gendayo girayikinge eya Zibuka Amaaso Lectures, ojja kubeera ng'ofuna ensonga ez'enjawulo okwongera okubeera ng'olambululwa n'okutegeera wa baki kye tuzzaako kusinziira ku nsonga zaffe n'okulaba ku bifaananyi eby'enjawulo bye tuba tutaddeyo ebitegeeza okuzibuka amaaso biidhin tabaraka wa taala. Butereevu tukyali ku mutwe ogugamba nti Abdallah ibn Abu Qahafa oba Abdallah as-Siddiq ibn Abu Usama radiyallahu anhu, abasinga obungi gubamanyi nga Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu. Gwe mutwe gwe tukyaliko olunaku olwaleero tukomyewo ne episode ya 19 nga tuli mu episode zezifundikira chapter eno eya sahaba ono khalifa eyasooka, ng'era olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tutandikira ku bigambo ebyo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bye yamwogerangako, bye yayogeranga kwa Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu. Ebigambo ebyo bye yamwogerangako bye tugenda okubeera nga tutandika nabyo olunaku olwaleero, ate era oluvannyuma tugenda kutegeera Abu Bakari yaani mu episode yaffe eno ey'olunaku olwaleero biidhin tabaraka wa taala. Butereevu ate katutandike bwe tuti episode yaffe ey'olunaku olwaleero. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti Allahu subhanahu wa ta'ala oyo wa waggulu ennyo alaga ekitiibwa kye ekyo ekya waggulu ennyo eri abantu be mu bungi bwabwe oba in general, wabula agenda kubeera alaga ekitiibwa kye ekyeyawulidde ekiri special oba mu ngeri eri special eri Abu Bakari. Allahu akbar. Oli omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasitula Abu Bakari n'agamba nti Allah alaga ekitiibwa kye eri abantu bonna, wabula agenda kulaga ekitiibwa kye eri Abu Bakari mu ngeri eri special ye yekka nga yeeyawulidde. Era omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bwe yali ayogera ku Abu Bakari yagamba nti teri muntu yenna yali ayakiddwako njuba ya nsi eno yedde enjuba okubeera ng'egwayo ng'omuntu oyo agiraba ku nsi kuno ng'oggyeko bannabbi ba Allah bonna, teri muntu asinga Abu Bakari mu bantu bonna abaali babaddewo n'abo balibeerawo. Teri muntu asinga Abu Bakari. Abu Bakari yasinga bonna. Allahu akbar. Tusooke tuzze kati nnyo akatambi kale mabega. Allahu subhanahu wa ta'ala mu bantu basinga okwagala mu bitonde byonna bye yatonda, ekitonde kyasinga okwagala mu bitonde byonna, mwe muli ensolo, mwe muli emiti, mwe muli buli kimu kyonna, n'abantu n'amajinni, ekitonde kyasinga okwagala mu byonna asinga kwagala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kakati omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti ate ng'oggyeko bannabbi ba Allah mu bantu bonna, ebitonde bantu, ekitonde ekisinga ye Abu Bakari mu maaso ga Allah. Ekyo nakyo nkakasa nti okitegedde, kiyinza okuba nga kipya mu matuugo, naye bw'atyo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bwe yakyogera. Era yabeerezaamu omubaka sallallahu alayhi wasallam ng'agamba nti Abu Bakari yasinga ebitonde bantu byonna ng'oggyeko bannabbi ba Allah. Era Abu Bakari
wali sahaba wange bwe twali mu mpuku ababiri, era ogenda kubeera sahaba wange bwe tugenda okubeera ku luzzi Kawthara oba ku mugga Kawthara Allah gwe yampa, babiri bwe tuti, nga gwe ogenda okubeera sahaba wange oba ogenda kubeera sahaba wange owokubiri ogenda kubeera owokubiri ku luzzi luno. Ndowooza kitegerekese bulungi amakulu gaakyo. Nga bwe baali ababiri, ne wano Allah agenda muwa abeere sahaba we owokubiri. Omugga ogwo tujjukire abakkiriza bonna bagenda okuyingira ejjana bagenda kugunywesebwako. Naye Omubaka sallallahu agamba nti Abubakar yagenda okubeera sahaba we amakulu ow'okumwanjo ku luzzi oba ku mugga ogwo biidhini tabaraka wa taala. Saba Allah fena tuteekemu abo abaligунywako nga bwe tutaba ku Mubaka Muhammad sallallahu wamu ne sahaba we oba ne basahaba be bonna. Era Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kigambibwa nti Abubakari yagamba nti Abubakari yali musajja wa kisa ng'alina omutima ogw'ekisa, era Abubakari yasaasaanya ssente ze mu makubo ag'obusiraamu. Mwaga makubo mwe mwali okuta abasiraamu abaali basiramuse oba abaddu abaali bamaze okusiramuka, n'abagula okuva eri bakama baabwe abaali bababonyaabonya. Ebyo lirimu ku kkubo Abubakari mwe yateeka ssente ze. Era Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti teri asinga kisa buntu bulamu mu bagoberezi bange ng'asinga Abubakari. Teri amusinga kisa mu kukkiriza n'okumalirira mu bagoberezi bange. Amakulu mwalimu abalina ekisa, naye Abubakari yali abakulembera bonna. Era Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti saakowoolako muntu yadde n'omu mu Busiraamu okujja eri Obusiraamu n'atanfunamu kubuusabuusa na kumbuuza bibuuzo bya njawulo okujjako Abubakari yekka ye yakkirizawo nga tawalidde. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam era n'agamba nti oluvannyuma Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali nga Allah amaze okumutuusaako oba okumuwa amawulire agaba basahaba 10 abaalangirirwa nga bakyali balamu okubeera nti bagenda kuyingira ejjana. Basahaba abe 10 Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulembeza Abubakari Siddiq radiyallahu anhu, n'agamba nti Abubakari ogenda kubeera asookera ddala mu bantu b'ekibiina kyange okuyingira ejjana. Ye gwe agenda okusookera ddala mu bantu b'ekibiina kyange okuyingira ejjana. Era Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'asaba edduwa n'agamba, ayi Allah, nkusaba ekifo ky'ogenda okubeera nga onteekamu mu jjana kibeere nga kifaanagana n'ekifo ky'ogenda okubeera nga oteekamu Abubakari mu jjana oluvannyuma lw'okubalibwa. Allahu akbar. Bw'atyo Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yedduwa gye yasaba Allah abeere nga ekifo kyagenda mumuteekamu mu jjana kibeere nga kifaanaganira ddala n'ekifo kyagenda okuteekamu Abubakari. Bwe gaba madaala gabeere nga genkana, bwe kuba kufaanagana bibeere nga byenkana. Osanga omusajja ng'azimbye ennyumba ze nga naye bw'oyingiramu eno efaanaganira ddala ng'eri gy'ofulumyemu. Kakati n'Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'atyo bwe yasabira Abubakari mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Era Omubaka sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti tewali muntu yenna amanja bbanja mu bagoberezi bange okujjako nga ndimusasula, wabula Abubakari amanja amabanja ago agagenda okumusasulwa Allah
nga Allah yagenda okubeera omusasuzi ku ggo. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam era n'agamba, tukyali ku bigambo omubaka sallallahu bye yayogera ku Abu Bakari as-Siddiq radiyallahu anhu, era n'agamba nti abasiraamu abagoberezi bonna abangoberera omukwano ogwa Abubakari n'okwebaza okwa Abubakari oba eri Abubakari ddala gwesimbidde ku buli ssekinnoomu yenna mu bantu bange. Amakulu abantu basiimu era balina omukwano eri Abubakari. Allahu akbar. Ate wano kawe tuba tusimbula tubeere nga tulaba ku Abubakari yali yaani, endabika ya Abubakari, embeera za Abubakari ze ziriwa. Abubakari okusinziira ku Waqidi, ono sahaba bali bamuyita Waqidi, lyerinnya erimu lye tulinako oba lye baanootinga. Agamba nti Abubakari mu buntu okusinziira ku ndabika ye yali musajja alina kkala ennungi, kubanga muffe abantu tulina kkala ze ez'enjawulo, naye kkala esinga obulungi yeyo kkala Allah gye yateekamu Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Era nga kkala eno ezze etambulirwako abantu bangi. Kkala eno tusobola ogiyita ey'Abawarabu, si bazungu ate si baddugavu. Kkala yaabwe eri awo bwetyo ate si mpeeruufu. Ndowooza ffenna tumanyi kkala y'Omuwarabu bwefaanana. Akati ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kkala ye bwetyo bwe yali efaanana. Era yali musajja mutonotono, teyali musajja munene wabula yali musajja mutonotono. Era feesi ye amaaso gaali gayingiddekoko munda ng'alinako ku ngeri y'empumi. Era obuwanvu bwe bwali bwenkanankana n'obunene bwe. Bw'abanga yali mutonotono era n'obuwanvu bwali mu kigero kyekimu. Waliwo gw'osanga nga yawanvuwa nnyo naye nga mutini. Naye ye Abubakari obuwanvu bwe bwali bwa kigero obwenkanankana sayizi ye. Abubakari yalina enviiri ezeeweseemu ezeekaavinze. Bwe njogera enviiri ezeekaavinze ndowooza tuzitegera bulungi. Bwe ziba ziwambiyemu zibaamu ne kakaavu, zikolamu ejjengo erikaavinga. Era eddoboozi lye lyali bwomeekerevu nnyo. Abubakari yali musajja adaayinga ekirevu kye ng'akidayinga. Era ddala Abubakari yali musajja mu kifaananyi kye nga bw'oyimirira n'omutunuulira olaba nti musajja aweebwa ekitiibwa, ate nga musajja omusukkulumu mu basajja bonna abaabeerangawo. Abubakari yali musajja wa kisa era ng'alina empisa. Olunaku lumu omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabuuza basahaba be nti bannange ani yeetabye mu kuziika era ani yakyalidde ku kabuli okubeera ng'asabira ku bannaffe abaafa oba limbo, era n'abuuza ani yasiibye. Byonna tewali yaddamu okuggyako Abubakari n'agamba ya Rasulallah, nze byonna nabikoze, naziise ate era nenkyalako n'okubeera nga mpa salaamu ku baganda bange abaafa ate era nga nasiibye. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'agamba nti omuntu yenna aba akoze emirimu egyo omulundi gumu abalwamu ebirungi 306. Bw'atyo omubaka sallallahu n'abeera musanyufu nnyo eri Abubakari okubeera nga yali yeewangulidde ebirungi bino mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Era Abubakari yali amanyikiddwako oba yaweebwa ekitiibwa okuva eri omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ekya Siddiq, omwogezi w'amazima era omukakasa w'amazima. Abubakari olubeerera yali ayogera mazima mu bulamu bwe bwonna. Yali musajja eyalina ebirowoozo eby'amaanyi oba ebinene era ng'afaayo okubeera ng'abituukiriza. Abubakari yali musajja alina enzikiriza eŋŋumu oba enkalubu n'okusinga olwazi. Era Abubakari bwe yasalangawo
okusalawo kwe yasazeewo yakwesimbangako oba yakunywererangako. Era olunaku lumu waleetebwawo nga singa omuntu yenna aleese ekirowoozo kyonna amakulu ye ng'alina ensonga gy'atadde mu ddiiro ng'amaze okugisalawo, ne wabaawo ajja n'agamba oba n'ayagala okumukuba akalimi nga Abubakar tasobola kukkiriza, yaba asazeewo kasaba nga amaze okukakasa nga yeebuuza ku Allah we ng'alaba mu butuufu kyekyo kisaanidde. Era Abubakar yali musajja eyali ayagala okubeera nga asaavinga Allahu subhanahu wa ta'ala. Yali musajja omukkiriza akkiriza mu Allah. Era Abubakar yalina enjawulo ku bantu abalala. Yalina okutegeera okwa waggulu ng'alina obwongo obukwata. Era Abubakar yalina olumanyo nga ye bw'aba asazeewo oba mu kusalawo omusango gwonna wakati w'ababiri abakaayanagana, yafunanga olumanyo. Bwe njogera ekigambo olumanyo ndowooza ffenna tukitegeera, amakulu ayira by'amanya ebiyinza okuba nga bibadde byekusise nga naye tebabimugambye. Era mu kusalawo kwe yasinziiranga ku nsonga ezifaanagana bwe zityo, n'asalirawo abo abakaayanagana mu nsonga ez'enjawulo. Olumanyo lwe twogerako ku Abubakari, lumu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'aleese amawulire ag'obusiraamu, Abubakari bwe yagawulira, ye Abubakari yakkiririzaawo olw'olumanyo lwe, n'amanya nti mbutuufu gano ge mazima. Ye nakkiririzaawo nga tatawaanyizaamu yadde n'akatini, yadde okubuuza ebibuuzo eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti yasitudde okubeera ng'agenda ku Isra wal Miraj, olugendo olwo, Abubakari era bwe yabiwulira tiyasooka nabiwulira mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabula bwe yabiwulira yakkiririzaawo. Era Abubakari yali musajja mugezi, omusajja nga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu n'abamu ku basahaba bwe baali nga bamaze okukola endagaano, Bakka sallallahu bamaze okukola endagaano n'abasajja bali aba Quraysh ey'e Hudaybiya, ne babagamba nti muddeyo e Madiina mujja kukomawo omwaka ogujja mubeere nga mukola hijja. Ye Abu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu n'abamu ku basahaba abalala bo baalabanga mbutuufu n'abasajja bamanyidde obusiraamu, wabula ye ate Abubakari olw'olumanyo lwe ye yalabanga eno endagaano ate ezze mu kubeera ng'etaasa obusiraamu okubeera nga bugenda mu maaso. Newankubadde bali abaali balabira okumpi bo baalaba nti ate egenda kumenyawo obusiraamu oba egenda kusembya obusiraamu, ate ye yalabanga ebatwala mu maaso. Olwo nno lwe lumanyo lwa Umar lwa Abubakari Siddiq radiyallahu anhu. Mu kaseera ka hijja ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaze okubeera nga abasomera aya eyali egamba nti Allah ng'amaze okuba nga akakasa eddiini yaffe ey'obusiraamu ku lunaku olwennyininyini lwe baalimu, abantu bangi baawulira essanyu oluvannyuma lw'okuwulira ebigambo ebyo, bo baawulira essanyu nga bakakasa nti obusiraamu bwali bujjuziddwa. Wabula ye nga Abubakari ayina olumanyo n'okufumiitiriza ennyo, ate ye yawulira ennaku n'akakasa nti kaakati omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam obubaka bwonna obadde buva eri Allah buweddeyo, bukomezeddwa olwaleero. Era bw'atyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye Abubakari n'ategeera nti ekiddako kwe kubeera nga omubaka atulekawo. Mu kaseera ak'obulwadde omubaka sallama we yalwalira ennyo, yajja n'agamba basahaba nti Allah yawadde omuddu we ebyokusalawo bibiri alondeko kimu, ekyokufuna obulamu obw'obuwangaazi, obulamu obungi oba obuwanvu,
wamu n'ekyo ekyokudda eri gy'ali nannyini kumutonda. Era omubaka Sulaiman n'ayongezako n'agamba nti omuddu oyo n'alondawo ekyokudda eri nannyini kumutonda. Bw'ati Abubakari ye n'afumiitiriza mu bigambo ebyo olw'olumanyo lwe n'ategeera mu statement y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yali akoze nti ddala omubaka yali tagenda kusumattuka bulwadde buno obwali bumulumbye. Era Abubakari ku lumanyo lwe ku ebyo byonna n'obwongo bwe obugazi, Allahu subhanahu wa ta'ala yali yamuwa obwongo obukwata. Abubakari yawulirizanga aya omulundi gumu gwokka ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam agisoma wali ng'emaze okumukkako. Ye yagiwulirizanga omulundi gumu, oluvannyuma n'agiddamu mu butuufu bwayo, n'addamu n'agisoma mu butuufu bwayo ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam bw'agisomye, ate n'agikwata n'asiddamu kugyerabira. Ogwo nno gwali mukisa munene Allah gwe yawa Abubakari. Teyaddamu kugyerabira lubeerera. Era Abubakari yali hafidhu, yakwata Qur'an ku mutwe. Yali musajja omwetegefu buli kadde ku bubaka bwonna obwakanga ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era yali musajja yali alina eddoboozi eggoomeekerevu ennyo era esseebenkerevu. Abubakari bwe yayimiriranga okwogera eri abantu, ebigambo bye yayogera byabeerangamu nnyo okufumiitiriza wamu n'okwewuunyisa abo bonna abaali babiwulirizanga. Baayinanga okukozesa okufumiitiriza oba byali bibakwatira ddala ku mitima, wamu n'okubeera nga bibeewuunyisa omusajja ono engeri gye yasengekangamu ebigambo bye. Era Abubakari yali musajja munywevu ku ekyo kyonna ekikolwa kye yali yasazengawo okukola. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bw'amala okumujjulula okuva mu bulamu buno obw'ensi, Abubakari abantu bangi baatandika okubuusabuusa oba afudde oba tafudde, byonna nga bwe twabiraba ebyaliwo. Abubakari bw'amala okujja n'akakasa, yajja eri ku lw'obunywevu bwe yali alina, n'ajja eri abantu kubanga ono yali afudde yali munywanyi we nfanfe, naye ku lw'obunywevu bwe yali alina eri abantu bwe yali alina mu mutima gwe, bw'atyo n'ajja eri abantu n'ababuulira amawulire ge babuulira nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali afudde, wabula n'abagamba babeere nga banywera. Era ebimu ku bika eby'Abawarabu oluvannyuma lw'okufa kw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam byava mu Busiraamu, wabula ebyo ebyasigalawo nabyo byatandika okuleeta endowooza zaabyo nti bagenda kusigala mu Busiraamu naye tebagenda kuwa zaka. Bw'ati Abubakari baswahaba be oba abaali bamugoberera be yali akulembera ne bamugamba abeere nga akkiriza abo kye baali bakkiriza oba kye baali baagala, basobole okubeera nga batambula nabo mu Busiraamu, baleme kubeera nga nabo balutadda. Abubakari yagaana n'agamba baate baagala kale babufulume, naye balina okusigala nga bawa zaka. Era baasigala bawa zaka. Oluvannyuma lw'okufa kw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali alesse nga waliwo oda gye yali alagidde, ng'alagidde Usama ibn Zayd ibn Harith okubeera nga radiyallahu anhu okubeera nga ayolekera e Syria mu lutalo olwali olw'okufunza ekitundu ekyo, babeere nga bakizza eri ku sayidi y'Obusiraamu. Kakati Usama yali tannaba kutuuka wala radiyallahu anhu, ye n'ejje lye. Abantu bangi bajja ne babuulira Abubakari nti si kye kyali ekiseera ekyokubeera nga ye omukulembeze yali asobola okukansolinga mission eno, si kye kyali ekiseera ekyokubeera nga ono Usama
ayolekera okugenda e Syria kubanga akaseera kaali kaguddewo kaali kazibu eri obusiraamu. Ye Abubakari yagaana n'agamba balina okugenda mu maaso n'enteekateeka eyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yali abalekedde, era baasigala bagenda mu maaso era baakomawo na buwanguzi. Na bwe kityo oluvannyuma lw'okukakasa enzikiriza ya Abubakari, Abubakari yali musajja ow'obuvumu, omusajja omuvumu. Kigambibwa nti olunaku lumu Ali ku mulembe gwe nga ye khalifa, kubanga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu tumumanyi ye khalifa owookuna eyasembayo, kakati tukyali ku Abubakari khalifa asooka. Naye mu biseera bino ebya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yabeerera khalifa, yabuuza abo bonna be yali akulembera, n'ababuuza nti ani gwe mumanyi mu kumanya kwammwe, muntu ki gwe mumanyi omuvumu ennyo? Ne bamuddamu ne bamugamba nti gwe khalifa Ali ye gwe musajja omuvumu gwe tumanyi. Naye kwe kubaddamu n'abagamba nti nedda, Abubakari ye musajja asinga obuvumu. Allahu akbar. Era olunaku lumu mu lutalo olw'e Badiri, bwe wataaliwo muntu yenna eyali asobola kubeera ng'avaayo okusinziira ku lutalo nga bwe byaliwo, okubeera ng'avaayo okuyimirira okumpi n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakari yavaayo n'ayimirira mu maaso ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam ali wali ali mu kusaba, katukuyita okusaala. N'ayimirirawo alabe omuntu yenna asala okuyingira ku tenti ewali omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasaalira. Najjayo ekiso kye n'akikwata mu mukono gwe okubeera nga abeera emabega w'okukuuma omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu lutalo luno. Obwenno bwe bumu ku buvumu ewataaliwo omuntu yenna yali asobola kukikola mu kaseera ako. Era Abubakari yalina omukwano eri obusiraamu, yali ayagala nnyo obusiraamu. Mu lutalo lw'e Badiri, mutabani we Abdurrahman radiyallahu anhu yalwanira ku sayidi ey'Abakuraishi. Oluvannyuma lwa mutabani we okukkiriza obusiraamu, yenyumizaamu ku taata we n'amugamba, taata we, nakulaba mu lutalo lw'e Badiri nga tulwana, nalwananga nnyo nneme kusemberera kumpi kubanga nali ndaba nnyinza okulwana naawe. Abubakari olw'okwagala obusiraamu yaddamu mutabani we n'amugamba nti nze singa nalina omukisa ogukutuukako okukusemberera nandikugyeko omutwe. Tayagala kumanya oba oli mwana we oba oli ani, kasa kikwata ku busiraamu, obusiraamu bwakulembeza. Yamugamba singa nalina omukisa ogukusemberera nze mu lutalo olwo, omutwe nandibadde nguggyako, sandikulese kugenda. Oyo Abubakari. Abubakari olw'omukwano gwe yalina eri obusiraamu tekitegeeza nti yali talina mukwano eri baana be. Abubakari yali ayagala nnyo abaana be, naye ng'ate obusiraamu bwe bwali bukulembera. Bangi olwaleero abaana babakulembeza okusinga obusiraamu. Allah n'amugamba kino tukikola, n'agamba abaana bange baagala kino, ye n'akulembeza abaana be kye baagala. Abubakari omwana we Abdallah yafuna omukyala gwe baali bayita Atiika. Omwana ono omuwala yali mulungi nnyo, n'atuuka okubeera ng'akyusa ebirowoozo bya Abdallah. Naye omwana ono omuwala yali musiraamu, naye Abdallah katukuyite ebirowoozo byonna, omukwano ne gubeera nga amakulu Abdallah byonna n'abissa mu mukwano gwawa omukyala ono Atiika. Abdallah n'alekerawo ogenda mu swala ezajjama. Abdallah n'alekerawo okwenyigira mu mirimu egy'amagye n'egy'abasiraamu
nga bwe bagikola bulijjo mu society olw'omukwano gwe yali ayina. Naye olw'okuba nti taata awo yandibadde agamba omwana wange ayina essanyu, kabeere mu ssanyu, taata yagamba omwana ono agenda kwonooneka. Olaba tuusa okuva ku bino eby'obusiraamu kaakati ke kaseera ate muzze. Era bw'atyo taata n'agamba mutabani we n'amulagira abeere nga akyawa oba ng'ata omukyalo ono Atiika. Era ku mukwano ekirala ekyongera okulaga omukwano gwa Abubakari eri obusiraamu, Abubakari ng'amaze okuyingira obusiraamu yali alina ebyobugagga ebyenkanamu 4,000 egya dirhams. Wabula bw'amala okuyingira obusiraamu sente zino zonna yazisipendinga mu makubo ag'obusiraamu ne ziggwawo. Omwali okugula abaddu abaali batulugunyizibwa, omwali okuteeka ssente mu ŋŋendo okusingira ddala mu lugendo lw'okusenguka kw'omubaka Muhammad sallama, naye yennyini Abubakari okuva e Makka okudda e Madiina yateekamu ssente. Omwali okugula ettaka bwe bazimba Masjidi An-Nabawi e Madiina, era kwe bazimba n'amaka oba ennyumba y'omubaka Muhammad sallama we yateeka mukyala we eyali asembayo Aisha radiyallahu anha. Era Abubakari mu lutalo olw'e Tabuk yagenda ewaka we n'anonayo buli kyabugagga kyonna kye yalaba nti kisobola okukola mu lutalo, n'akireeta n'akiteeka awo. Oluvannyuma lw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuwoola n'agamba bannange mwenna balina obusobozi mufandinge mu lutalo luno muteekemuko ku ssente. N'aleeta byonna ebyobugagga. Omubaka sallallahu alaihi wasallam amubuuza, owange gwe Abubakari ki kyoleseeyo kyewerekeddeyo waka era nekyolekeddeyo abantu bo? Yagamba waka ndeseeyo Allah n'omubaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awo basajja oli omukwano gwe yali alina eri obusiraamu, gwe ki kyolina? Olowooza bino ebyensi kugenda nabyo? Wallahi nedda. Bw'obeera ng'olina omukwano eri bbaawo, ng'olina omukwano eri mukazi wo, ng'owulira gusinga omukwano gw'olina eri obusiraamu, oli ku nsobi. Bw'oba owulira ng'olina omukwano eri abaana bo, ng'owulira gusinga omukwano gw'olina eri obusiraamu, ng'olina omukwano eri bazadde bo nga gusinga gw'olina eri obusiraamu, oli ku nsobi ennene gy'otasaanye okufa nayo, ng'ate tomanyi ddi lw'ofa, kubanga esobola okubeera eddakiika eddako okuva kati. Kitegeeza tike kaseera okyuse. Bw'oba obadde olina omukwano mungi eri gukomyewo eri obusiraamu, bw'owulira avumirira obusiraamu kibeere nga kikunyiga, naawe ofune engeri yonna, ofune amaanyi gonna agasobola okudifendinga obusiraamu bwo, nga ne bw'oba tolwanye, kubanga ababuvuma bakozesa mimwa, gwe tovuma wabula n'ogonjola. Nga ddala oli waba avumya omwana wo oba muzadde wo, nga n'oli ayimiridde wali omulala avuma busiraamu, ng'oli avuma obusiraamu akuluma nnyo okusinga omuzadde wo, kubanga abantu gye bali. Nga ne bw'ovuma muzadde we emirundi gyonna bakuyita kuwogoloza, n'omuwogoloza nga tafaayo, naye kakutanda okwate ku busiraamu. Buli w'owulira ekyo nga kikuli mu mutima gwo, kakutanda okwate ku busiraamu, ng'okiwulira mu mutima gwo ekiri kinywevu, bwenywereraawo era beerezaamu ng'ogenda mu maaso n'ensonga eyo biidhni tabaraka wa taala. Empeera yo eri Allahu subhanahu wa taala. Abubakari teyali musajja ali selfish, yali musajja ayagaliza. Era bw'amala okufuuka khalifa baatandika ng'omusasula alawense oba omusaala omutonotono okuva mu ggwanika ly'obusiraamu. Eryo lye yatandikawo Baitul Maali. Kakati omusaala guno bimala okumusasula, bw'atuuka ekiseera mu myaka gye gino ebiri gye yali amaze mu bukulembeze ng'ali ku ndiri, n'abuuza nti ddala ssente mmeka ze baakampa okuva we nabeera khalifa nga alawense? Ne bamubuulira omuwendo, twabirabako emabegako. Bamala omubuulira omuwendo, yali ayina poloti ye mu Madiina, n'asalawo n'agitunda, n'alagira bamuweemu ssente. Yabuuza ani ampaamu ssente, ne bamuwamu ssente, ne batoolako ssente zonna ze yali yakakozesa okumala ebbanga eryo lyonna nga ye khalifa, ezaali ziva mu ggwanika ery'obusiraamu, ne zibeera nga zikomawo zonna. Khalifa ono
Abubakar yawangalira mu bulamu obuli simple, obulamu obwangu. Lumu mukyala we yasaba okubeera nga alya ku kava akalungi, n'amugamba nti sirina ssente nzizanva ezo. N'amugamba kale nze kanzisonde ng'afissa ku zino ez'akameeza zoleka ewaka. Abubakar n'akkiriza. Bunnambiro ng'ayiseewo ennaku ntono nnyo, omukyala era amaze okuweza ssente zigula enva ezo, n'azimuwa n'amugamba nti wange gwe taata gundi, nsaba ogenda otuleetereyo konvaze zino ssente naziwezezza. Abubakar yeewuunya nnyo ssente zino ziwera zitya amangu gano, n'amanya nti ekitegeeza ssente zino nsaasaanya nnyo oba wakandikawo ssente nnyingi. N'asalako ku ssente n'agenda n'eri mu ggwanika gye bamuwa ssente, eggwanika ly'ebyensimbi ery'Obusiraamu, n'abagamba bakendeze ku ssente ze baali bamuwa. Oyo Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar yali musajja omwetoowaze, nga tanaba kufuuka khalifa alina embuzi ze yateranga okukama. Olw'obwetoowaze bwe tujjukira eri musajja mugagga, naye alina embuzi z'abaneiba ze yateranga okukama. Kaakati bw'amala okufuuka khalifa, yali ayitaayita ku street mu Madiina, n'awulira omukyala ng'agamba ti maama kati yafuuse khalifa, olwo embuzi zaffe tunaddamu okufuna ku mata. Munnange yafuuka khalifa, kati tekikyasoboka oba tekigenda kuddamu kusoboka. N'awulira ebigambo omukyala bye yali ayogera, era kwe kuddamu n'agamba ekyokubeera khalifa tekirina njawulo yadde enkyukakyuka yonna nze gye kinkolako. Era bw'atyo yabeerezaamu ng'akama nga bulijjo bw'abadde akikola. Ono Abubakari Siddiq radiyallahu anhu, omuntu yenna bwe yamutenderezanga, bwe yamukungirizanga, n'agamba bannaye khalifa masha Allah, kino masha Allah, musajja mulungi, biki byonna nga babyogerera mu maaso ge. Naye bwe yakubanga ekyukira yagambanga nti ayi Allah, omumanyi nnyo n'okusinga nze bwe neemanyi, nsaba okuwuliriza bulungi ebigambo bino. Waakiri newankubadde byonna ebisigadde tobiwulidde, nsaba bino biwulire bulungi. Yagamba ayi Allah, newankubadde oluvannyuma lw'abantu okubeera nga bamusuusesuuse, n'agamba ayi Allah, nzise ayi Allah, omumanyi bulungi n'okusinga nze bwe neemanyi. Era ayi Allah, nange neemanyi bulungi okusinga abantu bana bansuutasuuta. Nkusaba onfuule asinga ku ekyo kye balowooza kyendi, era onsonyiwe ago amazambi gange gonna ge batamanyi, kubanga bo bansuutasuuta ku birungi bye balabako, naye nyina amazambi gange nange genkola ng'omutonde. Naye nkusaba Allah wange amazambi gonna ogansonyiwe bo ge batamanyi. Era nkusaba ebyo byonna bye boogera bibeere wansi wa buvunaanyizibwa bwabwe, so sinze, kubanga oli ayinza okutendereza n'akusitula naawe n'okyagala nnyo era n'okiweokaminga, ate nga mwana wattu akusitudde mu bukyamu n'okifunako omusango. Ndowooza olidde ebigambo ebyo. Akati mwenna abanoonya okubasitula n'okubasuutasuuta olw'embeera gye muwangaaliramu nga gw'okola kabanda be, abo be basajja abatusinga ku rank Allah be yateekawo abaatukulembera. Bo bwe bati bwe balabanga ensonga, bwe gy'olabanga ekirungi ate bo baakirabanga kyabulabe nnyo eri obulamu bwabwe. Nga tuddemu ku bigambo bye yasaba oluvannyuma lw'okumusuutasuuta, yagamba ayi Allah, omumanyi n'okusinga bwe neemanyi, ate nange neemanyi n'okusinga abo abantu abansuutasuuta bwe bammanyi. Nkusaba onfuule onsitule ku madaala okusinga abo bwe bammanyidde abo abansuutasuuta, onsitule ku madaala onsinzeewo okwo. Era onsonyiwe ago amazambi gange gonna genkola ge batamanyi. Era nkusaba oleme kunfuula wa buvunaanyizibwa ku bigambo byabwe ebyo boogera ebyokunsuutasuuta, bibeere ku bo bennyini. Baba bakozeemu ensobi ebeere ku bo, so si ku nze. Oyo ne Abubakari Siddiq radiyallahu anhu.
Abubakari emirimu egisinga obungi yagyekolera, emirimu egisinga obungi yagyekoleranga n'emikono gye, era nga takkiriza muntu yenna, takkiriza kusaba buyambi eri muntu yenna nti gundi mpa ku buyambi, la abadan. Nga Abubakari kyakikola nga onagamba munange nyamba leero sinaamuke ndi ankwegayiridde nyamba ompeeyo, nga takikola ne waba talina kale kaafe enjala. Ye byonna nga amanyi Allah yabimala, so si muntu ye nga talina muntu gwasaba nti munange nyamba mpa kino, munange nyamba ompeerezeeko kiri, la abadan. Abubakari ye yali muntu yeetuusaako byonna mu ngeri yonna, nga ne waba munafu atya afaayo nnyo asobole okubeera nga kyetuusaako. Era ne bwe yabeeranga ku ŋŋamiya ng'akutte akagga akatambuza eŋŋamiya kakubisa ku ŋŋamiya etambule, ne kavaayo ne kagwa ng'ayina okuva ku ŋŋamiya waggulu akomewo wansi akalondewo addemu atuule ku ŋŋamiya agende. Olunaku lumu abantu baamulaba ng'ali mu kukola mirimu emikyafukyafu, ne bamubuuza, wange gwe khalifa, lwaki tofunayo muntu akuyambako ku mirimu egyo? Nsaba ino message ogitwale muganda wange wennampuliriza. Yaddamu n'amugamba nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yandagira okubeera nga sisaba buyambi ku buli muntu yenna, oba sigezangako kusaba buyambi kuva eri muntu yenna oba kitonde kyonna, kubanga bwe mba nga njagala okusigala nga nfuna obuyambi bwa Allahu subhanahu wa ta'ala, oba bwe mba nga njagala okusigala nga ndi wansi w'obuyambi bwa Allahu subhanahu wa ta'ala, sigezangako kusaba buyambi kuva eri kitonde kyonna, wabula nyina busaba Allah, ye Allah n'ayisa mu makubo gonna ag'enjawulo, naye nga sisabye kitonde kyonna buyambi. Bw'ati Abubakari Siddiq radiyallahu anhu yali musajja afaayo ennyo eri abanaku, ng'abafaako nnyo. Era mu kaseera kamu Abubakari mu kufaayo ennyo eri ku banaku mu biseera ebya winter yabawanga engoye, blankets ez'enjawulo, ne babeera nga beebikka. Era waliwo kasitole kamu ke tugenda okufundikira nako olw'obufunda bw'obudde. Ebweru emabbalibbali w'ekibuga Madiina waliwo omukyala yali muzibe nga mukadde. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yateranga okugenda eri amaka g'omukyala ono buli ku makya, wabula bwe yatuukangawo yasanga waliwo ebyokuyamba omukyala ono nga bimaze okutuusibwawo, ebyokumuyamba mu olwo olunaku ebyetaagisa, nga bw'olengera nti emmere, abaana bamuleetedde n'amata, bamuleetedde naki, byonna byagenda okweyambisa mu lunaku nga weebiri. Naye Umaru ne yeebuuza, ddala ani aleetera omukyala ono ebintu bino? Lumu Umaru ng'akikola kigenderedde, ng'agenda mu budde okukeerakeerako kusinga ku budde bulijjo bw'agenderamu. Tugeze bulijjo abadde agenda ssaawa 3 ez'okumakya, nga buli ssaawa 3 ez'okumakya alina okubeera ku nju y'oyo omukyala. Ku luno yagenda bukyali n'atuukawo ku ssaawa emu. Agenda okutuuka yasanga Abubakari nga yava ewaka w'omukyala ono, n'ategeera mu butuufu nti ate ono yali musajja wa njawulo eyali afaayo eri abantu be yali akulembera. Butereevu ate okufundikira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaleka ekitangaala eky'obusiraamu, era oluvannyuma lw'okufa kwe wajjawo omuyaga omunene ogwali gwagala okuzikiza ekitangaala kino eky'obusiraamu. Twabiraba bingi, abantu ne balutadda, wabula newankubadde omuyaga gwajjawo, Abubakari yalwana nnyo n'azizika engalo ze oba n'ateekawo ebiziyiza omuyaga guno okubeera nga guzikiza ekitangaala ky'obusiraamu. Era ekitangaala ky'obusiraamu ne kiddamu ne kiroka bupya okutuusiza ddala olwaleero naffe nga tuli mu kukyenyumirizaamu. Rabbana taqabbal minni innaka samiun alim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.